Tuka akumi. Training tebadde mbi just kasana katusumbwa mukatono neje manye masa otugenda kwasaganya buli kimu ndoza tuberenga tukwasaganya ne membere eriwo tusobolenga tusobola obangule mipira tugenda kuwayo kyonna kye tulina nga timu yeah tusobola okola obulungi bana Uganda bonna abali eyo kyemanyi tugenda bamakinga proud timu waji balance nze bulungi kuva mba kipa ina ba defender ina ba midfielders maitene na na ba masa bateba bo officials bafe aba abategeke side yo mpira te batu lazo training ira na yengera coach ino ku improvising ani mufuna ko mu training ira wadenga te waba wanene nga we mwandi chikoze mu kisaawe atusubire mbulero kinachuka muko ibigenderere biwangura bitandika kati kusamba obulungi okulabanga tournament eno ebajivamu nga bakoze kintu ekirungi kijja kusobola okuba twala mu tournament eri newe baba ate bakoze bulungi okubalowooza ko oba okutulowooza ko kuba kutono so tulina okulanga twewaayo nnyo wadde nga mu gurupu yaffe tumizi yavuddemu twasigadde bana mulimba super power babiri so suubira gurupu si nyangu gurupu si nyangu tulina okulanga tukola nnyo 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 okulaba nga tuva mu kibinja okugenda